upon a time, Auratuka. and then his son were Omusajja ne mutabani we. along a Bali batwala endogoyi yaabwe. to sell him at a fair. Nga bagijja mu kyalo bagenda kugitunda mu katale ka Mubuulo. In water at a Ne well, bajja basanga abawala abaali basenayo amazzi ku luzzi. the girls, Omugalo omu n'agamba laba people trudging along, bano abasiru bakuta enfudu mu nfuufu. walks at his ease. Kyokka ng'endogoyi etambula teyina na kyesitudde. They said, Kati omusajja bw'awulira muwala kye yayogera n'agamba omulenzi beera ku ndogoyi. came to some old men. Batambulako katono ne basanga abasajja abakadde. Said one of them to the others, Omu n'agamba banne mwe kiraba kye nabagamba. what I said is true. Kino kiraga kinayogera kituufu. Don't take no care of the Abaana b'ennaku zino tebakyafa ku bakadde baabwe. riding. What Mulaba akalenzi there? kali ku ndogoyi waggulu taata waka akuuta nfudu mu nfuufu. This, the man told Omusajja bw'akiwulira n'agamba mutabani we vaayo ku ndogoyi. himself. Kati ye ng'omusajja omukulu n'agituulira. They met 3 women. Beeyongerayo katini ne basanga abakazi basatu abaali basitudde abaana. The women Aga obutaswala abakazi be baagamba. walk. When he looked so tired, Alese katabani ke katambula konna kakooyi. Sebo yali ku ndogoyi waggulu alinga kabaka. boy up behind him on the N'akwata omulenzi n'amuga tugituulire babiri. Tuula wadde emabega tugibeereko babiri. before the Endogoyi n'ebongerayo. young men stopped them. Baali tebannatuuka wala abavubuka ne babayimiriza. Babuuza eyo endogoyi yammwe ko omusajja ye yaffe. Not think so. Naago omuntu ayinza nokiwakala ayinza oga abaagi baazise. Engeri gye mugituulidde babiri. More fit to carry. Nze ndaba mwandibadde mmwe mugisitudde kyokka yonna mugituulidde. So the man and the boy got off Kati omusajja ne mutabani we ne bava ku ndogoyi. the rope, Ne bagisiba emiguwa amagulu ne bagiyisaamu omuggo. one end of Ne the baguteeka ku bibegabega ne bagisitula nga buli omu akutteko sayidi. laughed outright Byonna gye bavudde nga bazze babasekerera buli kye bakola. Kati wano bagenda ne batuuka ku lutindo. and breaking the rope, Endogoyi n'etandika okusamba n'ekutula omuguwa. was drowned. N'egwayo mu mazzi ne gagitwala. Maybe Omukadde ne mutabani we baalina kukwata kubo kuddaka. never got to the fair. Tebaatuuka gye baali balaga mu katale ka Mubuulo. The donkey. N'endogoyi tebaagitunda. You see, in life, Olaba mu bulamu mu bulamu bwo when you try to please everybody, bw'ogezaako okusanyusa buli omu nobody, aye toyina gw'osanyusa yourself, naawe wennyini owunzika tosanyuse. stop trying to please him or her Lekerawo or okwagala okusanyusa ono n'oli ne bali bonna. your life. Kola bibyo ebikuyamba mu bulamu bwo. It is impossible to please everyone around. Tekisobokerako ddala kusanyusa bonna abo abakwetoolodde. Trying. Tokigeza nako okugezako kubasanyusa. Be strong Beera mulungi, beera mugumu, for the things. yimiririrawo ekyo All right. ky'omanyi nti kye kituufu oba